Weewaawo, weebale kutubagulizaako ng'oluggi lw'ebibo. Omanyi nakukomeka effumu, omukadde akomeka luggi, naye bw'olaba nga mwetimba bujumbi akalakala n'amakoba n'obujongo, tobuuza nti akanula ate akakuba akazzaawa. Otegeerawo nti agenda mu guli bwe gutaba gwa kuyigga okw'ebisule, ng'era anaagenda mu ogwo ogwonekerwamu enjoga mu yiggo. Kale nno sijja kwemalamala nga atta enjaliko ng'enkuba ekyatudde, oba okwesikulira ekikunju ng'olukukwali enjovu. Nga bwe mbagamba nti oluyitaayita lukira olulira ku nkoligo, ndi mu kaweefube ow'okusaasaanya olulimi lwa Ssaabasajja, kanyomero ku kanyomero, nsalo ku nsalo, kaalo ku kaalo, kibuga ku kibuga. Wano tuli olwayo, tuli wano mu Busaafi, era nsisinkanye omusajja wa Kabaka enkerettanyi. Omanyi enkerettanyi bagitega amenvu erya bibombo, omusajja embaggubaggu, omusajja wamma nantawoneka era nantawoneka ate ng'ekintu ky'endagu, Mukulu Kasigazi. Naye bw'alabye ku kitabo omukulu, omukulu Kasiga ono yeyambuzabuzizza, yeyagenze n'atubuzabuza. Ah, wamma bweddira kitaata, o muzzukulu wa Gunju e Bukalango, omukulu Kasiga asanyuse nnyo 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 era nanneebaza olw'omulimu guno. Walabe ku kitabo Olulasangeye, tuli mu kutambuza ekitabo kino Olulasangeye, abantu ba Ssaabasajja bonna bakitegeere, olulimi lwaffe tulwanirire. Era mukulu Kasiga, tukwebaza nnyo olw'okwagala olulimi Oluganda. Webale nnyo okwagala olulimi lwo, omuzzukulu wa Gunju. Abantu bakulaba, oyinza okubawayo ku bigambo okusinziira ku mulimu ogwo nga bwogusanze ekitabo Olulasangeye n'obubaka obulungi eri Abaganda n'emikono gya Buganda bonna? Nange nsanyuse bwendabe ku musajja wa Kabaka Basangeye. Ate simutegedde, naye bwaneyanjulira nempulira ddala ng'ate kinyingidde mu musaayi. Mazima ddala. Omusajja Muganda, sobola kwegaana, baliba mu Buganda, bajjajjange bonna, era nsobola okutambula bulungi ng'Omuganda paka. Naye nsanyuse nnyo bwe mulabye, era nja kweyongera okuba naye kubanga Olulasangeye ku ntikko, Buganda ku ntikko. Ah, taata gwe toyogeddeeyo erinnya. Namugera David, ono muzzukulu wa Kakeeto Ebbaale. Balina omubala gwabwe kangukube gugamba nti olukka ennyanja n'enkanga, ate ennyanja aliira butiko. Era bagamba ekifa ennyanja kibuuzibwa muvubi.